Buganda ng'ensi tubaddewo ebbanga ddene emyaka mingi nga tusaddewo embeera nti abantu abagwira okusingira ddala abalango abakyoli n'abanyalwanda okutwesibako mu nsi yaffe mu 1967 nga nammwe bwe mukimanyi nti abalango abakyoli baakolaganira wamu ne balumba obwakabaka bwaffe nga bayita mu kulumba olubiri era baakola ekyamaanyi ennyo tebaalumba lubiri batta abantu bangi nnyo abaganda okwetooloola Nateete, Nansana, Mundeba, Ekibuye, Katwe oba ebitundu byonna byonna ebyetoolodde olubiri batta abaganda bangi era ebikolobero ebyo bye baatutuusaako tetwasigala kye kimu twamaliriza nga tukakiddwa okubeera nga tuvunnamira gavumenti enkyamu ku ttaka lya Buganda naye abantu bano abagwira tebakomyawo n'ebiseera bino bakyagenda mu maaso n'okukola oba n'okuteeka ebikolwa ebikyamu eri abantu abaganda n'okutuusa kati essaawa ya leero abanyalwanda be bakikulembeddemu oba oliawo ne baganda baabwe abanyankole okugenda mu maaso n'okututta okututulugunya okutuwamba naye byonna byonna babikola babikolera ku ttaka lya Buganda kyobola wanga mbategeeza mwenna abaganda eno ye ssaawa ey'okwekkiririzaamu ng'abantu abaganda okulwanirira ensi yammwe Buganda ensi yaffe Buganda eri mu buwambe nga bakozesa erinnya Uganda ku ttaka lya Buganda 1967 baatuggyako okwefuga kwaffe mu bujjuvu